Okay, tuli ku lifestyle Uganda mwebale nnyo mwebale ddala omwaka 2019 abantu bangi ab'enjawulo basobodde okubako kye beekolerawo abantu bazimbye amayumba abantu baguze amamotoka naddala abayimbi baffe abakyala bakikoze nnyo nina abasajja bagezaako tulaga last week tulabe ku nyumba ya Benjamin this time around tuli mu kulaba nyumba ey'omukulu Bugembe Pastor Wilson Bugembe ono aina maka ge mulaba kaga mapya gazimbye ganatera okugwa gabalirwamu obukadde lusanvu mu kinana okusinzira ku mbeere omukulu ono alabika nga akulaakulanya akasente mu buweereza kongedde okujja ne music gwakola ono ina nyini church bayita light world leni yawe ne nasara mugimanyi yawe nyasitira worship na like that nenga church ye mugimanyi akwenya limbu za buzamu ere mwaha guno yakola ekijjulo ekivulu kiramba just of recent wano nga bagezaako kuba nga bateekawo mbeera ya kuzimba church kino kyongera okulaga nti akola nnyo akola n'amaanyi obanga ositula church ngeyo ng'ogiyimusa ng'atonda n'amaka agafaanaganako nga gano nga nago oli mu gasitula kiba kitegeeza nti kyamaanyi ddala kyokola era kyoba okola kiba kiri very serious nnyo nnyo nga bw'okiwulira so ye mukulu Pastor Wilson Bugembe yeegase kwabo ba abasajja nga Benjamin yegase kwaba abakyala nga Helen Rukoma yegase ku bakyala nga Spice Diana yegase ku bakyala nga Shiba Karungi okubanga azimba amaka amanene ne gasituka ne gabeerawo kyama nnyo kyokoze webala obukadde 78 okubanga osobodde okusitula ennyumba eyenkana bwetyo but you deserve it ebbanga lyokuledde very great nice kyokoze kyamanyi.